Obulungi tebwansala nga yafumbirwa eddeekeezi, naye empalana eya muliraanwa eranda nga yamenya omuttangasi. Njagala otegereze, kimanye era kitegeere nti obulungi obw'edduuda obulabira mu kuyonja luna. Eno Kamaanyi akyagera, kansuubire nti nammwe eyo temunnalaba ku miyungula maziga, ekyo mukyebalize Namugereka. Naye mukadde nga kano Munnabusiro ow'ensonalulimi ey'ekinini, omunyumya atalojja birooto era akindikira oluwayi okufaananako Kawanko bw'akindikira empuwa ku mutaliko, kiki kye nnyinza okwebejjereza? Ntanule okutta empomo okufaananako Kisekenya olyamira ku gennyanja? Kampeyini zino nga ziyinda, kambuuze ku mukulu nti otya eyo? Kasukaali keeko oba tukongeremu? Musajja mukulu ow'enkofiira, tukongeremu kasukaali keeko oba tukongeremu? Gw'otidde nnyo, gw'otidde nnyo omwana akulebeza empale. Amazima gakaawa naye ku luno nno onoogwogera, onoogwogera. Byampuna ng'omubbi bamubbye naye ebintu bifuukana era bikyukana ate bibuza engeraageranya. Gy'oyitira tolaba bantu, olabye ensi bw'ekyawa. Abo bonna b'oba osanze bakukimba ate bakuŋoola, bakubiina ate bakubigula, ate ng'okozesa nsimbi okuyita abantu bajje bawulire. Y'ani eyali amanyi nti nkwesa lituuka n'anobwa? Ebirwawo bikyuka, amalusu gafuuka engagize. Ndowooza otegedde bulungi, omanyi, olabye amaanyi g'abantu. Ku luno mu butuufu kyeyolese bulijjo ozzenga otutebya. 2021 entwaggu yakusiriiririra mu Namuyenga. Kubanga omwana ow'embogo Bobi Wine Kyagulanyi eyo yonna gy'ayise gwakulese oweevuuma. E Obadde otuluddeko nnyo era nga mu butuufu olinga luli eri olulugu, omanyi lujja kisaazisaazi ne lugaanira ku nkaagondo. Kati poliisi n'amagye nammwe era njagala mbuuze, kiki ekibawaga okukuba omukka ogubalagala ssaako okujoonyesa, okutta n'okutulugunya aba People Power nga mulinga abawendule n'omukulembeze waffe oli ow'ekkumi era addako? Mbuuza muli bulungi mmwe ewammwe eyo mulaala? Gwe mukolerera oli gwe mukolera mumumanyi nammwe tabaliiko era abawabya. Temulwanyisa nkyukakyuka aba poliisi n'amagye mugireke yo ebeewo kuba ne bwe mukola mutya Bannayuganda kati twekyaye. Mukkirize oba mugaane enkyukakyuka ejja kubaawo. Kifuba oba ddembe ku luno omusajja agenda. Ketonye kagwake nakyemalira tumukooye abe lubaale oba katonda Uganda yaffe si maka ge kifuba oba ddembe nze mbabuulira kifuba oba ddembe ezamugula azisiibula muve mu kwegumya oyo abatuma nga alimba abapoliisi n'amagye mwe ŋŋamba simanyi muwulira Nziramu abasirikale mwebalame nnyo agakolobero, okutta abantu n'okubakubamu omukka ogubalagala mu kampeyini zino eziyinda abange nfe nga mututebya kuba nammwe mwennyini embeera ng'ebanyigiriza. Abapoliisi n'amagye mweddeko mulimba nnyo. Mufunye Kyagulanyi mu manifesito era akiraga. Akakadde omwezi bw'okafuna oguba gutya kyokka gwe mutulugunya mumukubamu omukka ogubalagala.